Akulira ebyobulamu mu disitulikiti y'ebuvuma Dr. Baker Kanyika akakasizza ekirwadde ky'ekiddukano ky'omusaayi mu bizinga bino n'agamba nti okusinga kiri mu baana n'abamu ku bantu abakulu era nga kivudde ku bukyafu obususse olw'abantu abatalina kaabuyonjo n'amazzi amayonjo. Kyetaaga nambe emu kusomesa abantu aba bulijjo tuwadde amazzi tebalina mazzi mayonjo naye ago ge bafuna bagafunye bagafumbe bagateeke bulungi baganywe bulungi. Mu lusiisira lw'ebyobulamu olwa Constituency Health Conference olukubiddwa ku ddwaliro eryazimbibwa omubaka w'e Buvuma Robert Migadde Ndugwa, abantu bangi bagenze okujjanjabibwa kyokka ng'ebyembwa eddwaliro teririna ddagala limala era ng'abamu bavuddeyo nga tebafunye bujjanjabi. Mu lusiisira luno abantu baweereddwa obujjanjabi okwekebeza omusaayi, okugema abaana ssaako abatuuze okulaga ebitagenda bulungi mu kisaawe ky'ebyobulamu. Oyinkoba mundera muli omuntu atwala omukazi mwidwaliro okujja okuzaala n'akola amafuta gaitaana mwidwaliro oba eddagala erijjayo tetufuna ddagala lijjanjaba ndwaliro kiddukano mu baana. Kyokka Dr. Kanyike awakanyiza eky'abasawo okujja ssente ku balwadde n'abasawo okuloopa abasawo abanywa omwenge mu buwandiike. Ne gavumenti etuwaaka maama kiiti gabeeramu ebyetaagisibwa eby'abakyala nga bagenda okuzaala era nabwo babuleeta nga bwabwereere. Njagala nnyo okukubiriza abantu nti amalwaliro ga gavumenti tetulina ssente zetusaba zonna zonna. Omubaka Migadde ayagala gavumenti etuukiriza obweyamo bwe yakola obw'okubunyisa obujjanjabi mu bizinga 52 nti etuukiriza ekisuubizo kyayo ekya Buvuma okufuna eddwaliro eriri ku ddaala mwine erya hospiita ekitwale mu ngeri ey'enjawulo era ekyongere bajeti y'ebyobulamu amalwaliro gasobole okuzimbibwa okuyamba abantu. Mu lukiiko luno era abakyala babiri baze n'abaana abalwadde nnyo omuli eyazimba omutwe wabula nga nyina talina ssente okumujjanjaba nga bano ababaka Migadde ne Nantume babawadde 55,000 okugenda mu ddwaliro. Henry Nsubuga yakusakidde ekulire lino Kulabu Kede TV.